naye nga ntandise ne challenge wali ku TikTok yino munnange wali kiriba kitya Bobby nga atula mu ntebe wali wonna muganda wange wali ku TikTok mwana mwenzi wuno Geminati wali challenge jakoze ate wali ku mukutu gwe ogwa TikTok wali wonna eya Bobby Wine ngina soka nkuweko kweno challenge katono nnyo ate male nkuze awo maaso awo ku Cindy Bobby wanguje abalwadde bakabanga tuli masanyu n'okujaguza kuba akafaananyi kirira kitachagula ningala iziga mukisawe kola n'omuwanda wa kabaka wanisa omukono alayira kuba akafaananyi kirira kitanga Bobby. Kakati muganda wange nkuziza kompozi ate ya Cindy munnange Cindy olwavudde munnange wali mu kooti kati wuuno n'asooka n'atuyiwamu wali vibe yonna yabadde kiriya ate muganda wange wali eya gospel yayambusizza amaloboozi bwagassa bwagambuza wali wonna oluyimba lwabadde kiriya naye nga bambi kigambibwa nti no mwana muwala ono nga sinakuwa katambi kano mwana muwala ono kigambibwa nti no ku show eyaba Bruce Lee yaliwo munnange waliwo ate okulwana kakati oli gwe baakuba munnange mbu Cindy mwana muwala ono Cindy mbuno n'awaayirizibwa era kakati gwe musango guno munnange ate gwe baliko mu kooti kuba twalabye wali ne bbaawe yasoose n'akomawo wali okuva mu USA okujja munnange ate ku keesi eno naye nga kigambibwa nti no ebya Cindy ate bijja kuba bitereera yakakasizza bafaanizi be wali wonna ku mukutu ate ogwa media kakati kakano akatambi kasooke nkolekera akatambi kano ate nja kuba nkomawo maaso awo. 'Cause all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my head down, I surrender now. I give you